Yesu yebazibwe. Mukama omulungi awebwe. Mwebale kujja ku crusade n'olunaku n'olwalwaleero. Tukyali ku mutwe ogw'ennyonta, ogw'okuyaayaana, okulaba nga tufuna revival. Nga bwe tutunuulidde nti mu kiseera ekkanisa we yafunirwamu ekiwayi kya Kabonda akayitibwa The Protestants, abaaliko kye baalaba nga ebintu bitambula nga ebiteekeddwa kutambula, ne bakola obumalirivu obw'okweyawula n'okwekutula ku mugendo ogwali gukwamye, ogwali guvudde mu kukola kwa Katonda, ne babeera nga basalawo okuddayo okunoonya ebyawandiikibwa ebitukuvu. Mu biro ebyo nga Bayibuli yaliwo naye ng'ekubiddwa mu lulimi lumu, lwali Lulatini lwokka, ng'abo okukitegeera nga lutalo, kyokka nga tekkirizibwa kuvuunulwa mu lulimi lulala lwonna. Kale abasajja ab'ebiro abaagolokoka nga mwe mugolokose eyasinga okuba ow'ettutumu ow'ekiseera ekyo ayitibwa Martin Luther, yali musajja mu German, n'agaa tetuyinza kusirika ng'ebikyamye bikyamye bwe biti. Wakati w'ekiseera ekyo n'atwalayo eddaala n'asomesa, n'ayogera n'abayizi, n'abaako byawandiika wansi, n'abaako ebibuuzo bye yabuuza ekikungo eky'eddiini eyali etuddewo ey'ekiseera ekyo eyali emaamidde. Wakati awo 1517-1792 ne wagolokoka abantu bangi abaali balabye tebyali bigenda maaso, tebyali bituufu. Naye ng'era bulijjo bwe kibeera, mulimu abaafiirwamu obulamu, ba John Wycliffe omugendo ogwo baagufiiramu, ba John Huss omugendo baagufiiramu olw'okuba bavuddeyo ne babaako ebikyamu bye basongako. Naye Yesu yatuzaamu amaanyi n'agamba, temutyanga abo abasobola okutta omubiri naye nga tebalina buyinza ku myoyo gyammwe. Yesu yagamba, nja kubalaga obw'okutya. Bwe muba baakutya, mutye Katonda yekka. Ba Peetero olunaku olumu musumba ojjukira bye baazingizibwa ne babakwata ne babuuza, bye mukola mubikolera mu linnya ki? Era ne bawa vatikiti egamba nti okuva leero temukkirizibwa kuddamu kubuulira mu linnya lya Yesu. Naye Peetero yayimira n'ababuuza abasajja ab'oluganda, tutye Katonda oba tutye mmwe? Kubanga ebigambo eby'entiisa bulijjo era bizenga bifuluma mu baana b'abantu. Kale watabaawo bitiisa, watabaawo bikanga, kiyinza okulowoozesa ayogera nti ali mu nsolo, nti oba ali mu kibira. Ne buli wabeerawo okuzza omuliro kabeera kabonero akalaga nti tuli mu bantu. N'olwekyo mwebale kakanyaza bwenyi ne mujja ku mutimbagano oguliko olunyata oguliko omuliro. Mukama akibabalire abawe nnyo nnyini ddala omukisa tuzze tutunuulira ebintu eby'enjawulo. Revivals ezo oba transformations ezo bijazja nazo abasajja ab'enjawulo, twatuuka okulaga the different pearls oba ebisumuluzo buli eyennyikanga mu Katonda n'amunoonya ng'abeerako ekyama kyamubikkulira ekibadde kitakyaliwo. Abambe beebwayo n'abikkulira nti mutunuulire engeri okubatizibwa gye kukwatibwa. Bagenda okyekenneenya ng'obulamu bwavaamu dda mu kintu, nga wasigalawo ekiwowongole kya buzzi bubeera mu bakuli bwakumansa mu kyenyi, kyokka nno babeere nga bamansaamu bakulu
abekiririza ninga bamasambuwe. So ababaiti waba Anabaptist nebagamba nedda tuddeyo ku original baptism tiyokana nagenda ku Yorodani kubanga yewali nabatiriza musalim kubanga yewali amazza amangi nebazaye nnone eyo pakali wagolokoka abalala nebajja nabo nebagamba nedda waliwo ebyama birala ebitaliiwo. Abajja ne faith ne bagolokoka. Abasajja ba Simon oba Simon ne bagolokoka nga buli omu aliko ekintu mukama kyagenda mubikkulira. Buvunaanyizibwa bwo nange bwe tuba nga tetuli contented ne status quo n'ebintu nga bwe bitambula nga bitambula kifuula nnenge nga Bayibuli eyogera kirala ng'ebikolebwa birala. Kale tuba tulina ebbanja ery'okuddamu okunoonya Katonda. Tukomewo mu bulamu. Tukomewo mu kubeerawo kwe. Wabeerewo okudda obujja. Musumba tulamuseeko. Tudduke. Tukwate ku nsonga enkulu ey'olunaku olw'olwaleero. Reformation bwe yajja eyina ekintu kye yaleeta. Muri Reformation abantu bazuula ebintu bingi. Bazuula ebya science. Ensi yagenda yeyongera geographically. Abasajja ne bazuula ebifo ebitazuulibwanga. Mwawo wakati awo Protestantism ng'emulisizzaako ku mazima. Mulukumi bitano kumi na musanvu. Mpaka kulukumi mulusanvu. Chenda mwebili. Edi. Kristo amazo genda. Obuprotestant. Gwebu mulisa kumazima. Waba wali information. Na ye chino chenja galo bagamba. Christopher Columbus. Mubisera biebi mumu ya genda. Yali ini fakti ya kamalo kuzula. Continent si za Amerika. Mulukumbi na chenda mwevili. Ngeno majera nizikuru. Yeto Lorenzi. Ni waba oti skavali zezenja ulo. Ebye mfuna. Nibi ingira mwe chuka chuka sinzigu. Luachi. Ebye mfuna vya tambuli langa. Kuwa nobozi. Nga bafu gaba agriculturalists. Nga abalimi bafu gibwa. Baba kwezi saka goma. Ne baba. Ebyenfuna ne bitwala route endala. Economy took another route. Yatwala route ki? Ebyenfuna ne bidda mu mikono gy'aba merchants. Bwe bidda mu mikono gy'aba merchants. Abasubuzi. Abasubuzi. Mm. Olwo jukira byali bitambulira ku Ekereziya. Nga wate bano ba nobles, nobility, nga amanyi ga nobility, gafubutuka mu Ekereziya. Ng'ekikuwa ekitiibwa, ekikufuula omukungu, kuba nti olina akakwate ku Ekereziya nga ly'eddoboozi. Kati point gye njagala okuleeta mu ntandikwa wano w'okutandika. Yes, ebo. Yeeno. Technology atandika. Mm. Omusana guzze. Amagezi g'obwa Katonda gajirako technology. Abantu beyubula. Okweyubula. Ekibika ku maaso kiyulika. Reformation. Mm. By the way, tuchiddam Martin Luther. Revival yagireeta eri mu Germany. Mm. Protestantism n'etandikira mu Bungereza. Echo chikuru nyo chimanya wadeba wakana. Ne wabera wo echadaka wo. Muli information period yesu. Enseri mkwe tereza. Bantu bako ye. Abantu wa bata niko kuduka. Mchisikiliza cha Kereziya. Ama gezi. Okumanya. Ne wabawe chibikuka.
Niwabawo chibaita intellectual advancement. Muluganda chichi. Abantu obwongo batandiko buwagala kudali lye chike kya waguru. Technology najja. Mm. Technology yajja n'ekintu. Mu bisere ebyo omusajja n'azuula ekyuma chibaita printing press. Printing press chazulibwa mbute bwe bumobu. Mrukwe mbi nao, atano mwe tano, nga tugenda ao wetu chyo, bachi zula. Mm. Gutenberg ya chizula. Eramu jamani. Mm. Kumanga lifu, ukundo mja mtani kiteje bali. Mjamani. Bebasa zeo kwenganga. Bebasa zeo kwenganga. Kaje chuma kino bachi leta. Nechukuma the first books. The first book. Ere kitabe chichaso kukuma Bible. Bible yawe nezitambula, nezitambula. Na ye, olokuba chali chikola mpola. Mulukumi mbitano, wabanga wo over 1,000 printing shops. We are making books around Europe. Nga maduka agatunda agakuba. Agali mwebi umabu nubba. Nga geyongeti. Vitama ni vitani kwa kutundibwa. Na yenga. Chachistula chigira agiranya. Na gamba ukubela na ikitabu. Nga chicha alikizibu nyo. Nga bwola ukubela na simu. Bwasanga ngomuntu na simu. Murukumi mulwenda chenda. Murukumi mulwenda chenda. Simu. Ama wanga agamu tezalimu. Mu Uganda, mwalimu, temwalimu mobile phone. Technology yaliwo, kwa rukomo, okwata n'onyola bwoti, katibirika ebituli, wajira bako. Saje tegereza. Tewajira tegereza, wali muto fenga, tuli ba 7. Kakati, charika ebituli ebali nebali, ngosiba mwe ngalo bwoti ebali, n'onyola. No nyole chuche baita dialing. Kati dialing, chitekeza kwetu uroza. To rotate. Mm. Kati ya shigambo chaka kwa tila yubu kwa atizi kumu haba simati. Ezafete zi dialing. Zafete za mapesa. Newe za mapesa za touch. Na ye chiliche cha sangi wawo. Mm. Ngabu osango mtu na gamba. Nsangawa nukushero. Mune na muda mushero chi. Tia ungawa ndaba upetro city. Toto. Wape. Ayibaba waza so na. Shero. So ebintu webityo. Waliwe ebintu webiti kamanya. Bulisunduru ya mafuta. Ngevela shero. Nakati. Nebogena mbaigirize. Gwe mugambe. Nkusindi kila sente. Era chaka hee, sinikila mobile money. Balo wasa. Bazita mobile money. Ngana yepo manu baza hula. Nga, Kampani emu ya chita mobile money. Emu ya chita MTN mobile phone. Hey. MTN mobile money. Kakati ya vata kote wajita mobile money. Nevela vilanti ya mango wajita juicy. Juicy. Eya mane simanyi bichi. So buli omwa ina wabita na ye linye risoka. Mm. Limanyi okuwamba ekintu kyonna. Gwekimanyi lero na amasanyalaze. Abantu bakyagayita biri. Nti aga umeme. UEB. UEB. Ekitongole bakyakiyita. Ningenda ku UEB. Ne bw'okitunda ne bw'okirazaawa. Okay. Tweyongeddeyo. Basebo ne banyabo. Wano chenja gato okuleta. Nti tulimubute kwa alifaifo kwe njini. Raki tulimubute kwa alifaifo. Technology. Alifaifo ya soka. Technological advancement. Was another factor and indicator. Katonda kulumulundi guno kwa atandi kwa kutambula. Nga waliwe kuku waliwe geographical changes. Waliwe intellectual changes. Waliwe economical changes.
Ezo zari indicator nkuru okulaga nti information Katonda amazo kuyingira mu lutalo amazo kuyingira mu kintu ekkanisa yeje yasubiza okuzimba agitandiseeko yagamba ndizimbe ekkanisa yange okuzimba teyagamba ngenda jimeza teyagamba nti ngenda okusula ekkanisa ku nsi teyagamba nti egenda kukanga bola bajedai ejo choo ejo ate chichi chichi chachi ayava appeared. Yagamba you build my church. Ngera no muntu bwa muzimba. Nolokoka nakuzimba. You are the church. I am the church. He is the church. Oye yakirizo muzimba. I will build my church. Church etandika di. When you accept Jesus to begin on you, to start building you. Buli wakutandika ko kuzimba. Awo aba atandise okuzimba oba kitundu ku kanisa era abajja kumaliriza kyovola bagamba mbu ajereetera n'agikolamu omuki omulimu kyovola bagamba twasimbibwa ku musingi okuba batume ne bannabbi nti ye naye ennyumba bw'egattibwa obulungi ekula n'efuuka ekisulo kya Katonda Chovola bagamba mubakolisa ekisoka sibate sibawanyiri bakolisa ekisoka esula eyo kusatu laini wagambira tibuli azimba ko yegendereze ya 10 na musafu laini ya 10 na musafu musumba lunyiri bwe bantu buusa nga wesi gamye eliru erumbula kobonda bisa nze mandu kubuzisa Bakoliso ekisoka satu ndoza katululabe wano 18 omuntu yenna teerimbanga otyo Bakoliso ekisoka satu 12 naye omuntu yenna bw'azimbanga ku musingi ogwo zaabu oba feza oba amayinja ag'omuwendo omungi emiti esubi ebibala ebisasiro manya ebisasiro omulimu gwa buli muntu yenna gulirabisibwa kati akiyita bazimbi era abazimbi aboogera abatume bannabbi ababuulizi abasumba n'abasomesa tye n'abayita olw'okuzimba omubiri gwa Kristo mpaka ffenna we tuli tufuuka omuntu omukulu nga tetukyayugumizibwa mpewo ekyo kyayogera kati bwaga nti I build my church and the gates of hell shall not prevail against the church tuba tuleetedde okulowooza nti revival buli weebegenda okujja building eba etandise naye tekinologi yeegatta mu 10 ku 10 bassebo ne bannyabo njagala kulangirira mu maaso gammwe nti wagenda kusparkinga oba mugenda kulaba ku kye bayita revival ensi eneetera okulaba ku movement nga ne government tegenda kukisobola nga bagiyita church ensi eneetera okulaba ku kye bayita church eneetera okulaba y'abantu emaze okuzimbibwa ekkanisa agamba bw'anaamala okukizimba amaanyi g'emagombe tegagenda kugiyinza leero mutya buli omu atya gavumenti but there is a church coming waliyo abajja Yoweri be yalagulako kubanga Yoweri si yalagula omwoyo Yoweri 2:28 2:28 n'agamba ati Tumbire ebyo oluvannyuma ndiiwe omwoyo gwange kubona abalina omubiri kubona abalina omubiri ndifuka omwoyo wange kubona abalina omubiri bawala bamwe baliragula n'abalenzi bamwe baliragula bakadde bamwe baliolesebwa bamuzeyi mbuliro otabiroto
balira bebye kitalo ne kubaddu. Luno lugambye, and afterwards I will pour out my spirit on all people. Your sons and daughters will prophesy. Your old men will dream dreams. Your young men will see visions. Even on my servants, both men and women, I will pour out my spirit in those days. Very good. Kakati, eyo NIV, eyile chama, cheyogera awo, ntonezi chirina, bwamazo kogera ndifuko moyo wange kubonna abalina omubiri. Akukatekako, even on my servants. Bano bafuseko, ayina ba servants bayogera bali omu. Aine grupu cha itaba sabansi. Eye yokubi kulilo sule yomusamu. Ojitekete. Ila naba lala hili nga biwete. Nga Yesu azake. Ena bafuka kwa spirit of supplication. E grupu ndala. Now. Point yange iliwa. Waliwe kanisa. Tulimubute wenjini wali vaivo. Technological advancement we yaja. The revival was inevitable. Bwebaji koze sobulunji. Ba Martin Luther. Ne grupu zoneza dako. Yakuba Bible. Bible mwabali mulembe guno. Temuchimanyi. Temumanyi. Burumi. Mweyajira. Mchina. By two. Okuyingira mkumi pili. Mkumi pili yao. Mchina nga mwini mwa abantu. Abanchi. Nga tebala mwakoku Bible. Era waliwe kaniso. Jakusoma katabo. Kebaita the heavenly man. Mkataba ako. Baina church. Ngeri mwanda ground. Nga na ye tebala mwakoku Bible. Okuva kusini ya pastor. Okutuka kumukwe. Nga tebala mwakoku Bible. Nenga bamanyi yo chachi. Jeboge lako. Tiwali yo muntu aina Bible. Nga jitambuliza mkakesi. Akomuti. Juzi no. Nga zanazari kwa danyo. Nga omuntu omwama nyidwa. Abaloko lebo naba mwogera mkama. Abali ya China. Sakira ya alina Bible. Pana inga yesimi. Nga beunya. Kakati omusajja ono ayetuma heavenly man na saba na asiba neyegalira mu nyumba nga asaba ekintu eki mukama ndabe ku Bible nga bwe nawulira story mu Simeoni n'alinda omulokozi nange nsaba ndabe ku Bible lwaki buli eyajjanga nga akootinga Bible naye kati bakirabangako oyingiranga losa. Noyo gela Bible ye gamba. Mishitabo kundi kwe chiti. Olunyiriti kwe ruti. Neme gomba ni bagambo obe yukiritia. Obe fananitia. Mucha ina wano. We musiba mugenda. Na yo mwenzi nasiba. Nasiba naku. Ni naku. Actually. Nzela bitene hecha nko kubaa mwechenda. Mwabama nyokulobu tabo. Mchala Josephu. Akatabo ketukoti. Ngatu kana akagula. Mchala Joseph Kagule, copy Billy, emoji shipping. Wanatutuja kafuna, nakano wanyam bookshop sizo nane zimbula. Nakale kama ula ibulale, main ila ibulale ya Beverly Hills. Kakari baseba neba nyabu. Akataba hako msaja ya siwa. Something like 90 days. Ayagala kulaba kubaibo. Na yaba yeka mude, akabili de katonda. Omusajja alina Bible ne boogera nti agenda kujja mu chachi yaabwe. Tebeebaka baagala kulaba ku musajja alina Bible. Baatunula baana balenzi. Ne batu machanga bali mu underground church. Baabukereza nkukola. Baba lyawo ayingidde n'akakesi. Abamu ne bachula omwoyo. Abalala nga baagala kuzirika nti mweri. Mwe
Nagamba ngenda jija yo. Ngenda jija yo. Ngenda kuja yo Bible njibaraki. Najisika yo. Bwamalo jisika yo. Buliomuna hati omusajja. Buliomuna hati omusajja. Naye rero. Omwana wakola awe kizibu. Omuntu aiza n'okuyuza olupapula lwa Bible. Nga yayidde. Oba nawe kenyini nga wayidde batono abeetegekera ensonga eyo. Agamba ndikula endala. Kasita wano ndikuli nazala pukuli. Ndikuli nazala dikuli. Kanjuse wano. Kyangu nnyo. Omwana oyo yanjagazisa Bible. Era omwana oyo n'aleetako engeri ya revival. Mu China naye mwanda ground n'atambula amawanga kati bwapiikinga oyo gwe bayita heavenly man nakkiriza okutambula amawanga Katonda yamukozesa olw'ennyonta kati nga bamubuuza what is your name ng'atya okwogera ng'abagamba heavenly man ne bamutuuma heavenly man akatabo ako kekayita heavenly man ojja kusoma story y'omusajja oyo. Naye kikyengeza ko kubagamba. Leero technological advancement bwe tumala ne tumukozesa bulungi ayina kubanga sparking second, next and last revival. Nga bamulaba mukama bwatuwadde technology n'atuwa radios abalokole be basinga radios mu Uganda. Nkyana buti kubasisa kitannanoga. Neza gamba ne mu Afrika. Abalokole be basinga channels za TV. Be basinga radios. Kendo kinonyereze. South Africa ina channels za abalokole. Nigeria ina channels za abalokole. Genda ku DSTV. Baro group endala baba nayo age. Protestant church yakakola radio. Ataba mtemuli nawe ya. Ntijeri. Catholic Church yakola kola juice radio kati ya ina pili Ave Maria Radio Maria bakola juice na TV ya Bukalango na yengo olu abalokole kibali to ne karuti sikoze TV zazo abalokole baina television isi. Naba mze mutamanyi muwendo. Bali na radios. Ate Katonda nga bwali omulamu. I will make a radio. Nja kufuna radio. Radios bazikose. Na hivyo nabiyachi. Technology is sparking a revival. Singa abatukufu. Bategera technology. And how to use it. Radio zitaba za kuyombera ko. Nezitaba za fundraising ila kokoka. Nezitaba za koli la kobi ntutu. Nezitaba za pride. Who is who? Nezitaba za crossfire. Revive again kusparking. Again kuma wo. Akukema denzi jayo. Bamatinuza webafao. Awe bintu lebitani ko kwangu abantu nga basoma Bibles buli asoma nabako kya discoveries bonna bavanga mukusoma mukusomesa Bible colleges mukusomesa universities mukusoma mu universities buli yabanga ko kya bikuliddwa nabayo nachokera wadde kiwakanya n'amazima mweyo revival omusajja Galileo Galili we yasangira ngo bukatuli kibuyikiriza. Njensi ya rectangle simanyia mbwensi ya rectangle simanyia yetia iringa boxi mbupapa ya gamba oba sacha webata nikirokenda kumwezi nebogele ebigambo nebagambe ensi ya ovo nebamu kwata nebamu twala mukanso olwa discovery lwaki obulimbo buluddewo bukubya. Boba tebu kwa atikako. Obulimba obuluddewo. Abalimba balirwedo bu protecting. Atebuli mulimba alirwedo kole chintu chona. Bamuteka mu kanso.
emisango ne jimusinga ne bamuchajinga abasajja ne bazula ebintu bingi nnyo muri information yaago bichi sagala genda mu science okay ebyazulibwa ku side ya science buli olaba discovery neno mumoyo wateko kubayo discovery because ekyomwoyo kasita kijja kasita amazima ga Katonda geyoleka kubanga Bible egante ekigambo kya Katonda kiramu ate kikozi kirina obusobozi it is active bwe kiba kiri active Bebulaniya 4:12 agante ekigambo kya Katonda kiramu ate kikozi buli lwe kibeera ekiramu ne kifuna ekkubo we kiyita ne kifuna ayinza okukyebagala okukyogera mu mazima gaakyo it activates even other aspects and other areas of life kireeta activation era kyovutolaba ti abasajja bwe baagoloka ne bagamba tuddeyo tunoonye palze zaakwekebwa tuddeyo tunoonye biki ebinyusi biki ebyomuwendo ebitakyaliwo ebyaleetanga entiisa ya Katonda ebyoleka ekitiibwa kya Mukama biriwa ebyasanyusanga abantu emitima ebyateekangawo entiisa Bayibuli egamba nti abasajja bapeetero ba Yokaana batambula ne bateekako erinnya erigamba baaba abakyusa nsi abasajja abavuunika ebibuga buli amazima ago bwe gazuulibwa ne gajja ne gabeera nga gateereddwa mu kifo kyago ekigambo kirimu amaanyi okwakitivatinga ekigambo activation kitegeeza nti ebintu bibeerawo ng'eringanga genereeta etakoleezeddwa naye bwe bagikoleeza n'ebeera regenerated neddamu neproducing amaanyi nti bino byonna technology tumulaba mu economic world tulaba enkyukakyuka ne zijja ne tulaba nga ebintu bingi bigenda nga bifuna enkyukakyuka kiregeza nti ekigambo kasita kyajja ne kifuna ekkubo lyakyo kyali nga tekyebeereka okubanga aspects endala ze geographical discoveries nga tesobola kusigala nga areas eza transformations mu economic world nga tesobola kusigala nga watekeddwa okubaawo enkyukakyuka ez'omugundo abadde bafugibwa okimanyi nti ezo trend zezo ze zivuga ne zigenda up to the French Revolution abasajja kubanga ekereziya n'obufuzi bwayo yali yamaamira France nga yatuula ng'obwakabaka bwonna monarchy yonna mu France nga yeetooloolera ku ekereziya abasajja ba Napoleon bagenda okugolokoka mu political arena kankubule revival bwejja teyinza kuleka areas tena areas ejja kusosola yes ejja kulumba all arenas of life bino bye tugamba mbwe oinguzi kitundutundu ku Uganda ebyo bikyali bigambo nga revival tena kanisa tena yimirira revival kemalejja ebyo ebigambo bikoma nsumo bado n'olunyiriro yagalo kasuka Mbade nonyo lunyiri nga lugamba amagezi kali yingo bunji munaku zoluvanyuma amagezi kali yingo bunji kali yingo bunji kali yeyongera kalukeberaho akati amagezi kusaidi ya babi gagenda kuyingo bunji era Bible netu gamba bali babalowooza nti bakezi bamanyi bakezi naye kwe kugenda okuba okusiriwala kwabwe kati ku saidi y'abatambu y'abamisiri amagezi gagenda kuba mangi technological advancement agenda kulinnya kyokka ate neeno ku kirokole neeno ku balbe ku batukuvu be ayogera n'agamba nti ndi musaayi abagezi abali baliisa n'amagezi amagezi gagenda kutambula naye nga tekatambulira saidi emu yokka ng'ensi etegeka amagezi gaayo neeno Katonda ayina baawadde obudde ayina amagezi baategese ayina baatendeka mu budde buno
abagenda okwenganga technology wa wakulu amagezi kagenda kweyongera gali yeyongera hakati Bible yetugamba mu Daniel 10:33 tia balina amagezi balirabula banji na tugamba mu Daniel 12 olunyiriri olwe 10 nti abagezi mu bo balitegeera era balyerongoosa baliwoomezebwa kitegeeza eno saidi wajja kuba ay'amagezi amagezi tekinoloje atambulira wamu ne revival kakati gwe kwomanyira tekinoloje aliwo gwe kasitoma lomumutuuma n'ogamba eyo simu 666 ngosigadde oyina okukozesa simu okusomesa ekigambo kya Katonda so tekinoloji magaali ageebagala okutambula kw'ekigambo very good kubanga musumba ne bw'oba ozzeeyo emabega nti olaba obwakabaka bwa Looma bujja ne infrastructure development ne bakola enguudo ne batetenkanya ne bajja ne tekinoloji ne bajja n'enkulaakulana y'ekika ekya waggulu okirese teriiyo revival eyali ezze mu kitundu netakyusa areas ezo zonna ezaafectinga zonna ezaafectinga kye bayita revival wakati nga Looma eteekateeka enguudo olw'okwagala okufuna obufuzi bwayo n'okulaba nti efufugaza the whole of that part that is to say Europe yonna ng'edivelopinga okulaba nti abakungu banaayitamu bagavana banaayitamu obufuzi obwo bwonna bafuna bagavanansi babateeka eno eno babateeka eno bonga tebamanyi nti ekyo kye bakola waliwo Katonda omusajja gw'agenda okuyimusa bamuyita Apostle Paul era bw'anaayimuka agenda kutambuza enjiri agijye Yerusaalemu agitwale mu bizinga byonna Asia yenna enjiri esaasaane naye nga bano ba baali bakola balaba infrastructure development tulaba enguudo zex zino simanyi express simanyi zino zikola zitya simanyi reire zikomyewo simanyi biki ebyo byonna tebijja bwabwerere wabeerawo omulimu Katonda gw'abaali emabega waagwo bino bye tulaba omanyi Kampala yali aganye yali aganye Kampala yali alemaganye yali nga kyali kibuga ekivundu ekiwunya ekitagwamu kasasiro olwaleero lina ekitundu w'oyita Kampala n'obula olw'enkyukakyuka eziri ogenda maaso so amagaali ga tekinoloji tekinoloji ng'eggaali bwe tulaba ng'eggaali esimbula ng'etandisa otambula kale anaagibuukira weteekateeke gw'omanya nti budde bwa revival time for revival sawa yakudda kujja si yakufeedinga buno obudde si bwakugwa si bwakugwamu maanyi naye budde bwakwezaamu maanyi budde bwakulya njiri n'okusiga bwali ogiridde bwakusoma bayibuli kubanga Katonda ke yasipaakingayo kamukokka ku muntu ne ka affecting ka truth just a small truth kyanyenyanga ekitundu kyonna mpaka bwecha abantu bwe bakimanyiranga kuba osobola okumanyira osobola okusaba n'osiiba n'osiiba ennaku kumi n'osiiba kumi kumi dry kumi dry kumi oba n'otera okufa n'osibuluka omubiri ne gumanyira bwe gumanyira n'otaliko okwonoonera mu kumi that is how funny the body is oyinza okwemanyiza okusiiba ennaku kyenda n'osiiba kyenda buli mwaka ng'osiiba kyenda n'otuuka ekiseera nga kyenda tekikyakola njawulo nga ku mulundi guno okulya kwe kukola enjawulo that is how funny the body is kaakali bassebo ne bajjabo tubagamba ki nti obudde bwe tulimu bwa revival twetegereza revivals zino abasajja yakwatanga y'akantu kamu nti mass evangelism n'akwata ekyo
Oyo George Whitefield twamwogera n'atambuza ekyo abantu ne bagamba budde bwa kubulira njiri ng'ate batambulira wamu naye gwe kwomanyira nti kyoleese tekiba kya revival ogenda okulira ekkanisa zigamba buli omu alina ekintu kyekiyayitibwa ati babaako n'olubuto olunene buli omu alina ekintu kyeyayitibwa bw'oba okutakwata awo revival si bweva it affects sikoling ya muntu omu guno muliro nkiyite kisinde luyiira olugyawo complacence olutwala ekkanisa ku leve endala nti etuuse ku window stage naye banabana boogeresa kigayaavu bakkusa amasavu gabakutte ku mitima buli omu akolenga bweyitibwa waliwo kyebayita revival groups ono yajja na mass evangelism ne babuulira enjiri abantu bonna ne bagamba kyekyo kyetulina okukola erivaiva ejjanga bwolaba necessity nti ekintu ekizzeewo kyekibadde kyetaagisa bassebo ne bannyabo George Whitefield bw'avaawo abukatuliki nabo ne bwerwanako eno busigazeewo ekintu ne bukola Catholic Counter Information nawo ne bwakubye bwetaggululako ne bwerwanako ne mubaayo ba devout Catholics ba devout Catholic leaders ne bakiyita ekyo internal reform bakiyita internal reform ebagawo wange bye batuvunanye bibadde bingi ne batuuka mu kanso kye bayita Council of Trent mu 1545 mpaka mu 1563 nga akabinja ako nako kakukuse kitegeeza ki sitaani naye yeenyweza n'ekkanisa ne yeenyweza naye ekkanisa eriwo tetusobola sitaani ayongedde okwenyweza nze nabagamba nga covid atandika nti mwenna mutunuulira kino siri munnabyabufuzi naye kino ekintu covid ajiridde ekkanisa covid ajiridde ekkanisa abanja katonda ayagala mumuddiza ekkanisa ze mubadde mwaziwamba nakibagamba vidiyo eyo gyeri nga mwaziwamba nga n'amakanisa tetukyamanyina mannya gaago boogera bwogeza ekkanisa ya kiganda n'omanya mulimu abantu nga tebamanyi we bagiyita ye naawe mangi nye ago ke gasinga obungi nze lumu natula ku musajja awa boda antwala ne mugaa antwala ku kanisa bweti nambuuza eyo yeeriwa ne mugaa tomanyi eyamusumba gundi singa ekyo kyewayogedde abantu waliwo juzi nambuuza yambuuza sebo osomera wa mu chaachi yo konze UCC nagamba UCC kitegeeza toli mulokole eyo teri balokole konze wa nagamba eri ku kitongole yamekya UCC kiri Uganda Communications Commission namugamba tomanyiwe eri ku mwala naga eya mwami Seefuma abantu tebamanyi ekkanisa ya mukulu bugingo bakitibe kanani abaze kutunula bakulu naye kikyebagamba ze nakibuuza nabuuza kyusa abantu ekkanisa ya musumba bugingo bagiyita batya nagasoloti kaakati amannya ga project I mean bananyini projects amannya gaabwe gawamba kakati bwe gawamba nga bakulaga bw'obanga tozze mu kifo kino if you don't come in this place nga balagayo awaka amagero nga balagayo obuwala bwe batendesa obunyenyi obugalo manya amafuta gatandikira kukagalo kabutagalo bw'abakazi kakati bwe bamala okulagayo bwe nga bagala that anointing is in this place come back mwenna mukomewo mu kifo kino ekifo kino kirimu amafuta era nga abasumba bonna baagala ogambe the presence of God in this place ettaka ery'obuwanguzi bannange waliwo ekyama wano ettaka ery'okuzuukira waliwulirako eryo nkugambye tewaligendako eryensambya obumoti bwonna ettaka ery'okuzuukira liri nsambya obumoti bwonna
wane kawala waliwo malaika wayatula mukawala muno muli musumba yalaba malaika nga atudde kutakali awantu awamu naalise nawo nakachupa kali mweji ndoza ngeta ebifo bibadde byafuka ensonga wewalirizo jye mu kifo kino n'otuuka butuusi mu kifo kino ntogenda kusigala kyekimu bw'otuuka mu kifo kino ffe wano mu kifo kino ffe wano Katonda n'abalaga nti might have you can have a church without your building sigamba nti ndi musanyufu ekkanisa okubanga nsigale of course siri musanyufu nange era essomero liggale ffe tuli basomesa ba primary baatuggalira era tuli basumba obusumba bubadde butulabirira tubaawo lwa busumba looba towereze ku kitebe n'obaako gy'ogenze otyo ne tubaawo olw'enjiri nga gwe mulimu enjiri mulizi w'enjiri anaalyanga ku njiri kati naffe kisinza gampi nsanyufu se olw'okuba sinzigale kubanga naye yasooka okusanyuka n'alabye muzeyi Mukisha Mmondo yagamba tebakkula ekkanisa kati tuli bamulaze ng'akaaba fe abalokole munaatunyigiriza kutuusa dde yakaabye kati sinza kusanyuka ate naye neetuukayo nenkabira obwerere naye mbadde nkugamba ki nti ekkanisa Katonda alina ky'abadde ayagala obbalaga nabagamba covid yakatandika nti waliwo ekirandinze mu nsi y'omyoyo gyombi Katonda alina kyalandisiza naye ne sitaani alina kyalandingisiza naye amaze okuyimbula amagye ge amaze okuyimbula emyoyo gye egikolaakola ebintu ekiwugula era akiyiye ayiye okwaka abaana beefunyisiza embuto baana baluzinze virginity abafumbo beenedde mu covid my god ngaate benda batya mu covid agamba bwa kinkwatiddeyo nagenze covid ya karantini kyankoze ankwatidde ku church kumba alina gy'asuze waliwo ekyalandinga neeno ne wabayo ekyalandinga nakola vidiyo mu March bagiyita olutalo lw'ebyama the battle of mysteries kaakati bassebo ne bannyabo njagala kutegeeza revival weri eregenda kubaawo Katonda alina ekipya kyaleese nti people don't survive because they are in your presence people don't survive nti n'omala ojja nekusaka emikono they don't survive because of your hands mujje mukomewo olweggulo ngenda kubasaka emikono come back turn in large numbers akawungeezi delivery service akawungeezi delivery service nti eno ebaddewo ebadde ki bw'otajje binding service service of bondage bw'otajje gw'onoomanya jangu ne special offering nkiddamu jangu ne special offering kubanga bagenda kusaka emikono bagenda kusiga n'amafuta bannange toyitwako naye mu covid Katonda amenyeemenye enjegere zammwe zonna ze mubadde mwekutteko ekyokulabirako ekyokusiga amafuta abadde bagafuniramu ekyokulabirako okusaako emikono egy'okusasulira ebyo byonna byonna pyo kati abagezi abantu mummwe mu bantu abagezi mummwe bayibuli be yalagulako nti abagezi mu bo baliwoomezebwa balyerongoosa naye abatali bagezi tebagenda kulabuka tebalitegeera era egambo ababi tebagenda kutegeera abagezi bamaze okutegeera nti awa survival spiritually survival yaffe mu nsi y'omwoyo awa survival teri mukunzisaako mikono gyo abagezi bakitegedde
abagezi bamaze okutegeera nti okubeera omulamu kwange tekwerimbise mukunaaza bigere tekwerimbise mukunaaza bigere tekwerimbise mukunsiiga mafuta tekwerimbise mukujja maaso ga kabona oba ag'omusumba oba ag'omuweereza abagezi bamaze okutegeera nti ebintu byonna emikolo egisinga gaabanga malya nsimbi ga kumotivatinga abalina omubiri ab'omubiri ekibuuzo kiikino singa eggulu lyabikira wano nga tetulina kati mikolo egyo nga teri likuŋŋaana lwonna tugenda mu ggulu tetugenda abalokole bwakyaliyo abalokole eyo nga teri kussaako mikono bwakyaliyo abalokole eyo nga teri mukolo gw'osasulira bwakyaliyo abalokole abantu bayize n'abasumba abamu bayize nti osobola okusigala ng'oweereza nga tewali abakuli mu maaso bakusaakiriza muŋambeko munziremu kuba imuka somebody shout aleluya ndyero tewali abyogera lwaki teryamulaba bayize adjustments bayize okubuulira without people luliwa balindanga luliwa lindanga abagagga genda okuyingira mu kisibo n'obuuza abantu waliyo bameka timusumba tebannaweera mugire nga mutendereza nyimba 10 oyite nabo bujuliza namba 5 waliwo emmoroka aweze mu lujja tusumba tewali mugire nga mutendereza we bajja sumba abantu bajjute ajjanga ninja jedi nasooka ayingira ekituuti kati ku mulundi guno byakwesolosa ku mulundi guno weyogeza wekka ku mulundi guno oba oyogera omwana n'akufuma awo n'osoma ne ku kifumo nagamba yiwa confused nga siterimentiyo akwanukulira awo n'omukolaki luli edda wakanganga byonna byemwakanganga kye ekire kiikyo waliwo ekintu kyebulya tewaba atambula yimirira buli omu yimirira ku mulundi guno abaana bakuba mu poketi bakwesala mu kapoketi n'ateeka mu kasawo n'akusena mu nkwawa omwana akola bw'ati anti oli ku ssimu kaakati oba oliku onulayini yakulabira ku ssimu ye kaakati we bamugambira nkwatiraako wano naga nkyawulira nkiri akussa mu ampits byewagambanga tonzisamu kitiibwa entulu yonna gye wayagalanga kutenderezebwa kwonna ku mulundi guno tebisobola kukola tekisobola nabagambye byonna byonna lwero lwe mutegedde abalina amagezi balina kye bayize ekkanisa lweyize pulezidenti ebirowoozo byabalinako abalina amagezi bulijjo mwewaana mwogera bingi gwe omusajja oyo gwekimanyi omusajja oyo mukama yamufukako amafuta ayina lwe yayogera ku palupiti n'ayogera n'asoma olugero lw'omusizi naluwulire bannaye lwampa omukisa bannange tunoonye sente bannange ayina sente akufuga omwavu asekera n'ebitanyuma omwavu buli kyakola kyakwegula kaakati abasumba lwe bategedde ebirowoozo ensi byebayinako katonda yali yabagamba dda temwagalanga ensi n'ebiri mu nsi yesu n'abagamba ensi yabakyawa mu yokaana 17 n'asaba naga kitange si ba nsi ensi yabakyawa bakuume era fe netwongera okwegula obusiraamu
Teri musilamu ayagaliza mukristayo yenna Merry Christmas. Naye yiti wetuka. Baganda bafaisilamu yenna. Alhamdulillah. Salam. Bana tuba agaliza kisibo. You have tried so much to be good to the people. You have tried so much to close the gap between the church and the world. Bananga kanisa basumba mufubye. Nimuteka uyu intelligence council. Nimuteka uyu intelligence council mwegulagula na ye. Mugenda kufuyira nsiri. Amazima gano. Temuchawa omuntu temuchawa mbulamba. Ekintu singa Katonda nyamba sagala kumuku sagala ganti mpagira gundi kyagambi. Na ye bangambi wali wachogerera kenda kuzi. Echo chenyiri kye twagambi. Echo kitufu cho. Echo kitufu echo kimukiwulirise kyagambi echo. President emyaka 35 lwabuza ate mwe mwe atani abalonda. Ani abo deini. Who ordained is you? Nga mwejo jaba dewe dembe yo nalia dietuga alietulina. Nafenga letufanga yo. Na yo wabula. Who ordained is the other? Mbabuli na. Mbwa kubamu kalukalu tatja busera. Na yesi nga mwri tuli. Bajireke. Singa tulibala munyo. Singa sibya mfuna byebyaba yingira mbasumba. Muba demwe jja mu kintu eche cha intelligence council. Na uliya n'omusomesa w'amaanyi mbuna yena ayimirira agenda agamba intelligence council kubo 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 gwe omusajja yasomesa nga noga ati kubo. Hatiri balite kubo. Temu agalange si ne wakubadde ebiri mu nsi tebali ddaje muli manya temuli ddaje bali wabula bali ddaje muli munakyusaani nga mwe mukyuse toward them. Owooluganda juzi yali atugamba mbabuulire ebukalango abantu baayo balabika balokole ye neetegereza ng'olaba bannayo abasista nga basinza ennyimba za kirokole n'amaziga ne gajja. Tolina nsonga, tolina nsonga. Tolina. Mikwano tubabuulira. Muyina okwekutula ku nsi. Enseri mukubuuza, we muvudde wa ate mwe. Babaswaliza ku mikolo mwa ate muzze mutya. Ono ani amulese. Tibulijjo tumanyi nti we tuli. Bulijjo we tuli. Yimuka, yimuka wenyonyoleko. Yimuka. Ah, sebo. Ah, febola ba. Hey, ngo ina nyingi. Kanisa. Olele ichu. Ngani kwa sajira kubongo? Ngani? Nge kanisa ya Kristo yenye nyola. Nga yeoza esomese. Gwenye nyola ordination. Ordination chitu chawa guru nyota nalukuka. Banatini baasanyuse nalabye wona anyenya mujja kutemu labo lukikolo wabaddewo na anyenya ngaliga gamba. Tell them, ask them. Basebo ne banyabo kikije tubagamba mwe kutule ku nsi tusigale mu banga tuyimirize wa mazima olwo ekuyiganyizibwa kwaffe sikwe kwensolo okuyiganyizibwa kwe kanisa kujja nge kanisa yimiridde mu mazima nge ganyo compromisinga naye tekujja tekujja tribulation tejira mu mirembe tejira mu mirembe tejanga tejira mu complacency tejira mu bunyogovu naye agambo nyogoga tonyogoga nyenda kusesema COVID bwagwa Katonda agenda goba abasumba era yatandise ko nadda waliwe chachi gye batunze
Naye musumba kubanga embeera gye tulimu ne tubeera nga tulina abasajja ba Katonda ne walemererwa okugolokoka y'agamba nti bannaaye ti bwe kiba kyetaagisa kuyingira eruweru tugweyo mu mwanyi tukaabirire Katonda ku lw'ensonga eno ne wabulayo bwe kasita osaba rights ngozisaba government oba tomanyi rights zo human rights were not given to us by anybody, by any organization, by any entity, by the government. Si government yezituwa, si bantu bebazituwa, si church yezituwa, teri organization yetuwa rights. Rights are inborn. Tuzaliwa nazo. Omulimu gwa government, mu rights z'abantu, one is to protect, two to promote, three to preserve. Nga zonna ziri fledged mu P. Muleta P. Preserve, protect and promote. Naye tuzaalibwa nazo. Omwana omuto teri amusomesa. Bwe balwawo okuyonsa taama. Kakaaba ne kwongera namu ne kwajira n'amagulu. Paka bwajja bebebebebe. Emirembe paka bwe kibaggwako ne mukikola. So kasita mwe mulowooza nti Katonda gwe tuyina okusaba. Katonda gwe tuyina okubanja okugula w'amakanisa n'agaggula. Si gavumenti yeegagadde. Gavumenti nze mbawolereza. Si mmwe mugadde temuyina maanyi gaggala kanisa. Real church. Revived church tosobola kiggala. Teriyo gavumenti erina buyinza kuggala kanisa. Ate teriyo gavumenti erina busobozi buggala kanisa. Mukuyategeeza ki kati awo. Kati tetuli baggale kubanga oli lo. Church ya Kristo. Teriyo maanyi. Teriyo nga mutebi gwatera okugamba. Mutebi ow'entebe yatera okukoogera. Teriyo ekisobole kanisa. Eno gye yayogera yagamba ndizimbe kanisa yange. Amaanyi g'emagombe tegali giyinza. Agagiyinzizza kitegeeza si g'emagombe. Bw'ebanga eno church. Gawa. Katonda yaba akikoze. Kubanga musumba, enkola yaakyo, kyo kubanga laba ku measures zinatunde mu katabo, akalimu enkola, ekkanisa bw'eba yakugulawo. Nga ffe tuzeebagidde, enkola n'ozitunulamu, weewuunya, nga ffe tubyeseetingidde, saaviisi tesukka bantu nsanvu, nga ffe tubibaze, saaviisi tekkirizibwa, tokkirizibwa kukwata ku muntu, tokkiriza kusemberera ku muntu, tokkirizibwa kwogera nnyo, mulimu saaviisi ng'emimwa mugisibye, ne tubeera nga tuli konte ne tugamba, tufa kimu baggulewo. But ekibuuzo, the necessity, ekyetaago, kiri mu kugulawo. Kugula nzigi? Oba. Kubanga. Gwogamba waliyo abantu abantu baffe bazirika mu mwoyo ate n'okola ekintu n'ogamba tebasukka nsanvu nga buli alina okujja alina okubuukinga ako akakodi ako ako akakodi kayina be kaagala okusuuza population kubanga population ebadde erina weetuuse ng'ezuuza abantu emitwe gundi alina ekibiina ako akakodi kuba si gavumenti si gavumenti teyakakoze. Fetu haka koze mbabulira. Ebi gambo bino. Togamba ati. Bega se kubanga mwemine vitu webitu. Bega se kubujingo. Pastor Bujingo. Wade ya kole chizibu echiche ya amanyi. Nadamu okuwasa. Siku mwega atako. Aine vitu vya yogera. Aine vitu vya yogera. Angada vyo bitufu. Kati echo sinza si. Si wala na.
Kati siri kumpala nilako. Tetuiza kera kumachia. Nga senga papa amala na agulokoka. Na gamba. Abantu nti uli mtu chimweta agiso kukiza Yesu Kristo. Okuloko okubera omulokozi we. Netuga anti ya koze chive. Kati buli agamba okuloko kaba amwega seko. Tiyo. Basebo nebanyabo. Abalokole mbamwe mwewandi kitebintu evyo. Saba deyo. Na yewe mbamwe abye wandi kite. Eyo complacency. Mbubuli savi segwa. Obutebe bwa kufuyirwa. You compromise it. You are compromising. Nibuza obwa banka. Muti deno kusinga government. Obwa banka ni abu fuyira. Paka tegeze monsanfu. Tegeze monsanfu. Juzi tuagenzo kuzika. Nga base jute. Nge ziwa zikubieko. Basi nge jute. Nga tuina mnebi vya distance. Tuwa temu kuzika. Omu kubata ile kitamba nage. Munage ya fibro kitawu. Netugendo kuzika ilwero. I saw people. Mwami alde prominent. Tuwa mzise nkumi na nkumi. Na yenga tuliwe kanyigo. Kanyigo. Ngabaina maski. Abaina maski. Ngabaina mse iboka. Nomu lalanga mligola bajirina. Ngakola mu LC department. Oba. Ngayagala kukola bya bufuzi. Atadeke chibina ache kumumwa. Wale memu chimuja kwa kamu ambula. Na ye tuwabadeyo. Ngateli na akayana. Kati abalokole. Okwe kilila nyoko Musa kwe yagana. Musa bamu gamba anti nga sababate. Let my people go. Let my people go. Musa yagana. Gundi yagamba ya farao. Farao ntibagende. Na ye tibagenda na bana. Yasoka na agamba. Masinzize wano. Tibagenda wala. Ngazi government wazigama masinzize waka. Musa na agana. Sadaka mjiwele yu wano. Na agana na agamba. Tuja kuwa yefu. Na leta proposal number 2. Go. But not far. Mugende na yesi wala. Musa na agana. Na agamba katunda wafuwa buziba. Obuziba buko wola buziba. Ate tugendele kumateka gafala hawo. Nebaleta compromise namba 3. Mugende kale. Mugende wala. Neete mtu wala bakazi na bana. Musa na agana. Naga tunafire tunazala mwanioba. Techisoboka. Farao na bamba paka boyagonda. Boyagonda na agamba mugende na yete mtu wala biyabu kaka. Musa na agamba tetuleka wa dechinulo. Mweba sanje mwe mlekira wa kukuru. Mwena yo. Tuba, I have excommunicated you. Mukanzo kutuchi ikiri langa balokoli. Kubaa nafe mwe tuli. Nafe mwe tuli. Buo gambo otia na ukula standard isiwezi. Nse juzi nasoka kuhulisa. Ngo mkule mbezo mwa kutechi wandiko. Ya soka na ayo kira. Your Excellency, we have taken all necessary steps as advised by the Ministry of Health. So we are just waiting for your order to open up the churches. We have played our part. We have sensitized our people. Sensitized your people. Basebo. Kakati. Nzenga sima njibi basu misiza. Kubaa sage nzi. Oru ensonga. Ensonga za COVID ziri kiria. Ziri inganya. Naba mongalo. Hey. Kuma distance. Bibiri. Tega kwa masiki. Bisatu. Ejo kuna doza cha. Buta associate. Nga buta crossing oba borders. Mboboli mwadu wa senjika sigareka. Sigareka. Kakati awali wa masome nyo. Mwemujiteno kuhita mtambule. Mwemugena msomesa. Neku masome rono wali wa wano. Abajaga batuwe wali wa abajaba nemo lida kuwano. Tuakarakba.
nga tubasomesa mwanguwe ati somera litajje lye linamanya ninga nze sigenda kujja nze sigenda kujja mutuka awo mulinye motoko ero yogera byambulijjo nga speech ezimuze tulinda okunyiza okwasimula okwasimula ebintu byebimu si tebiri deep sikine nsema nyidwa ofunda kule sirimu sirimu ye nga oyina okumanya akwatira muki akola atya bakawuka kagenda musimanyi mwaiba nationi simanyi oddagala bwoba okafunye ojanja bwoba oti naye bana eddagala libabuza ate kalina depth ki naba mu ngalo kuma distance nga ffe mutulaba wano ababala sente mwambale gloves bakombate kulugala. So ladies and gentlemen, church mwebe tuliko betuba tunagenda mu revival muve mu byokwekkiriranya daimoni bwene kuwa omuntu mu service yamwe mugenda mukola mutya ngolo mugamba mutya vaawo vaawo tukwagalite vaawo tuli mu mutte bubi I mean ekintu ekyo abakikoze kubanga waliwe yagambye omu kya mwete mumanyi kwade kuhudisoli president ya tugulewo echo na chokonona konona vola kizi integrity okubanti kyoyogera sichi otegeza otyo notomesa chota tegeza erao te wabali faifo if the church cannot walk its talk te waba wali faifo te kuba kuda buja kachukole tutia nga tukunzika tukole bwe tuti muve okusaba rights za kanisa ekanisa ina nyini yo ebibateganya mukyawambye kanisa ya gundi kanisa ya gundi kanisa ya gundi cheki basumbwa na nyini kanisa yani he kanisa ina nyini yo ina nyini yo buli josi mwebuyimba Yesu nga abo yagala era abo bokola kumanga goli bumba waliyo mubumbi katonda nga yakedde kukula church tewaba police name eyimirira nga yakedde kukula church newe kuba mulembe kuchuka nga yakedde kukula church tewali ayinza kuyimirira mukubo lye nga yakedde kugula church ense chuka mwete mumanyira kintu kyayita Middle East kumulembe kwa Obama mu Arab Peninsula kintu kyayita wonga kigenda kyapepetawo kipepeto mukwomo awo wona wona Egypt Libya ne kigenda my God kato ndanga yakedde gamba nti agulawo bye mwogera mu byera bidde nti wagulawo nti wabagalawo olw'ekyamangu agwo mukyera bidde mwera bidde nti alizimba chachi amagombe tekagiyinza amangu agwo mwera bidde mwera bidde amangu agwo nti ali mumwe asinga abali ebweru muwamwe asinga tulina katondo mukuru akole byama bwe banabatanga mutandika okwewana nga government yechiza nze nga batwandikomye otwandisose kusaba mukama tuze before tuze mukifo kiri okwenenya kuberewo oluvannyuma lwaki bino byajja katonda kubalaga kulaga maanyi ga kanisa mugwanga buli kanisa amaanyi gerina mugwanga lyayo buli chotwe wana Uganda bamanyi tuliko okuyitibwa fetu gendo fetu line chama fetu gendo kutwala ebintu mu mawanga amalala dine gwanga ebanabbi ne batuwe ebiroto line gwanga our position in this nation we are 85% Christians we are 85% Christians our weight bajitadde ku minzani nga nyapima COVID yabate weighing scale
batate kumizani, chachi ne tuleri, politiko organizi nezitule no, chachi ne vajima sule no, usaidi ya politics. Kajeri yao, ega amba atatu wate tumua, bweba atatu gula o, Nawata kugula. Bani. Yesu. Jesus ya gila kumi loko dauni. Wajukila loko dauni. Bamu loki inga dauni. Ate ye dauni ya dala. Montana. Montana. Neba sao no kuyinja. Neba sao na haba kumi. Ama jene kabela o. Kukuyinja. When the time esawe ndaganye kwe yatuka. Jeya yokela nsinze mara satu. Nyenda kumara satu. Mroko dauli yomutana ezi. Kwe yatuka. Tewali ama njiba bakumi jebalaka. Kwe yatuka. Tewali ama njijinja jebalaka. Omukaze ya jango kumuchu sizobu oo. Yega ilanga wega izi muja mnyambe muzijire we jinja. Ono we aliafayo. Pia. Bwe aliafayo. Ago kemani ya gamba vye ya kola. Tugenda bikola no kusinga bwe ya bikola. We are just a weak church. Compromising church. Cold. Where is your faith? Where is our faith? Where is our faith? Sega mulio mia itaba kulistawe na bagamba waka. Fly WMU. Tulangiri de chote waka. E waka. Chocho. Wiche ja. Kotoka waka mulio mu. Tuka kume. Revolting against lockdown. Nga sikuwe kakasa kubabu sepichi. Nga sikuwe kakasa kutabula mkuu. Nga sibia kuambala kutia. Kumanga wabawe langiri tenue chere. Ndiyo fuse mwanyi. Wabakago. Nibateka mkutia. Wabawo sase weiti. Wabofuse ndibota. Wabofuse ndibota. Nga ne Kristo wakusalambu sase. Na ye. Netumala tulangiri la. Banangi chachi temanyi manyi gayo. You don't know what you are. You don't know. We don't know. Nenga twagambye bugambi. Gaddafi yacha na ajolonga na afuma Bible na agenda. Umaru mulinde. Na mobilizing abana. Netugenda lwa kuba mutogo ya chua. Aine chikamba chiyateka ko. Tugenda koli mira Gaddafi. Tumukoli miletari damu kulinya kutakali nejia Uganda. Olu kunga natuwa lukulanga lunene tala. Tugenze koli mila Gaddafi. Imu sumbatene mukoli makwe kutake ero kwa liwo. Teri modo keduka speedia isuka kumita yayo. Wetu wetuwae tutake era. Ho! Muline ya lukule embea. Netugamba Gaddafi tali damu kulinya kutakali. Yatufole nambole. Na tugamba Bible sikitabo cha Katonda na tufola bavola nsi ya Kristayo beba singa mobunji gwavola eya mchaziza mu Kristayo asabira mu Church of Uganda beba mobatiza Gaddafi na vola na volira muzikiti na volira na chifubo bwe yamalo okuvola na tabula na agenda abalukola we mwadi abali tekutia. Bafuma Bible te mwaya mbala kutia. Church of Uganda. Bishop ye kaye ya vayo. Nekali dinari. Wamala. Nibaga abana fe. Abake njibe mchaza. Mbaburi renga. Nengi ilana vyo ulira. Nga na vyo akuna nuka. Echo chimala. Echo chimala. Tewali ye kalakasa. Na yetu wake na yetu kolima. Nimu seti ngolukungana. Nga lulu wa kolimi la Gaddafi. Bana yetu asaba. Umaru ya kule mbete mulindo yukula. Tata mkuli nyawano Yesu. Tariri nyawano.
No mulambo kwena chitali linya kutaka lino. Netukwata kutaka tali linya kuma rwe gola. Heka msaja mkoli. Ya tukule embera. Basebo ne banyabo Gaddafi. Teyata mu Uganda. Obo wakana kale. Akomewo. Generali, Muama, Gaddafi, Ngweba, bakazi baba kwa sage dupande, bakazi kwa feba ambio wafu. King of Africa. Ngabuwe liko, King of Kings. Hey. African King. Ereo okufole ya kutani kila ku airport. Batu wafa, batu kwa fune baku wate dupande. Banango fanga toli wafu. Mwabanga toli na mtima kwa mwafu. Kumanga mamte mama nyobu kakawe kuma. Tiwa mani buka gawa bukoma. Teyada. Nafa. Nebamuta. Nentana. Abana be tebamu zika ko. Abensi ye tebamu zika ko. Gwa muntu kwa baito Amerika. Mumula babulabi nga yukiru rusungu mpola mpola. Bamu zika. Mufuti. Mufuti. Mm. Ezituka kumasi. Bwasi wa musenyu. Mwichifeji gulu mifu. Na yenga bwosima. Basima. Ne baba anga batuka kumasi. Katono babu zike mo keyena. Umulambo kwenyini. Umulambo basima katono batuka kukeyena. Anti haba landi veva nyonyola mateka. Mbwa mabuza landi yekomawa. Nti landi goes up to heaven. When you buy land. Mm. You buy up to heaven, up to heaven. Mm-hmm. And you buy up to hell. Oliwa dembo kuzimba kukawasi. Oliwa dembo kuzimba kukawaguru. Nehemo ni mwe exception. Of course. So ladies and gentlemen, tuwezi katubagamba tutia. Tuweteleze nge kanisa. Masajaba kuata ye chintu. Bajaba tambuza. Encha. Tuja kuata kuono. Dou. Dowie. Uno, John Dowie. Ne Simpson. Ne Simpson. Biebale, tuwabaga ya tusazala ini. Tumasalizala ini. Akafu ya akali uo. Kumanga, chino COVID. Arumbia chine chono. Mm. Chia jena cho. Enchatu kwenda kuata ku John Dowie. Akatu kaya jena ko. Tukatuze mumwe. Tumalake fate wetuli. Tumabuze mula babwe tuli obuvi. Mlekerao compromisinga. Bamuzei. Bamuba compromisinga. Resign. Resign before the devil design is you. Resign. Resign. Bwabu subite miaka asatu. Ote kukubana abantu botatibu. Ngoli tayari nzeto chaina resistance. Ebi yoke kala kasa temuja bisobola. Emiko temuja jisobola. Karike kasero sika mkono dako wabali. Abana nwa gamba temukenda yon nalose bubi. Nalose bubi. Na yeka tonda alete kanisa. Aine jiri atendike itakenda kusayo mwoyo. Elie feza. Eri kendo kudukanga libu kwa busenge. Nga mbika senge keba saoli kabuka. Aine jeli aleta. Nga jelifa. Lileka guaka. Nga jelilaka. Omuka kubabara gala maso wanyoka. Aina li aleta. Eri li swift. Nga mana tekelila u. Nama nye chokola. Aleta. Katonda aleta. Nzeli vaibu tuze tekeleze kufila daleno mbaibuli. Tuzi tambu de. Ne tekeleza dalareta. COVID. Katonda ya mulese. Bwaba stani ya mulese. Ya kanisa majiziza. Bwaba stani ya mulese. Katonda ya mulese. Babili bebaleta. Muntu tedi na hawe muntu. Muntu ainabu sobozichi. Obuletevi. Babili bebalita. So God bless you. Musumba. Kaba sabile kutufe wano. Katondo miza hebi ntubyo na. Tukwebaza. Eranga tusaba.
ennyonte yo ekyalire buli mutima gwonna ekyalire buli musajja na buli mukazi wakati abantu nga bali mu mayumba gaabwe leka babeewo agwako ekiruyi eky'okukaabirira Katonda w'amazima wabeerewo enkyukakyuka omuyinza w'ebintu byonna baako abantu b'obuza otulo ku lwa obutukuvu n'obutuukirivu ku lw'okutereera kwa buli kyonna ekikyamye omwoyo wa Mukama twewaayo gy'oli tubagule tukoleezeeko omuliro yamba emmeeme zaffe yamba emitima gyaffe tutereeza okuva ku buli muntu ssekinnoomu okutuuka ku kutwaliza awamu okw'omubiri gwa Kristo bw'eba Uganda eriko okuyitibwa Mukama bino by'ebiro okuyitibwa kukwata omuliro Yesu wayogera n'ogamba najja kusuula muliro ku nsi bwe guba gwaka ate kati njagala ki Mukama leka omuliro ogwo gwake leka omuliro ogwo gwake ebiro bingi tusomye ku revival tusomye ku revival z'enjawulo tuzirabye kutuziwulidde Mukama naye twagala okwata ku yaffe ye Uganda tulabe ku nkyukakyuka tulabe ku revival ya nnamaddala tulabyeko ebizanjula tubirabyeko Mukama omwaka oguwedde gwonna gubadde mwaka abantu nga basula batunula abantu nga basula bakungaana abantu nga basula mu bifo eby'enjawulo muyinza w'ebintu byonna kati tusaba wabeerewo okudda obujja wabeerewo revival mu linnya lya Mukama waffe Yesu tukirindiridde tutwale buziba twale ebirowoozo byaffe twale amagezi gaffe otuyambe okuyimirira okutuusa ng'abaddewo okudda obujja mu Kristo Yesu amina eme onaku lwekya tugenda kukola okusaba wano okuli direct kusaba tugenda kukolerawo sawa ngeki buli Friday tutandisa okugenda tutondawo obuddo nga bo tusaba livaivo tusaba livaivo ku church onaku lwekya wetumala okubuulira last chance esala eno tugenda gikwata 4-1 hour akowa ngonyiga left taina airtime oba taibichi esala ono gisangako tugenda gikwata 4-1 hour bwetumala last chance esawa nga tukwatira wano esala n'abaliwo wano God bless you.